Nze from day one nze ntalo zange nzirwanira maaso ga Katonda. Kubanga sikiriza bigambo kummenya. Sizzaayo mayinja. Simala ganukula. Kubanga Bible etugamba etya. Etugambye wali mu Proverbs 31 oba au 25 au egambye nti omukyalo w'amagezi tamala ganukula. Tamala ga yasamya kamwa. So, simala ganukula. Siri ku bigambo, ndi ku kigambo. Ekigambo kya Katonda kyogera ki? Ekyo kyennyini kye nkola. Katonda ayinza okuba nga tannakola, nga nkiraba naye nga ajja kukola. Ndi mukazi wa kukkiriza. Haji Miti, musomi wa dua. Gowe nali mu mbeera ey'okukaaba, oli mu mbeera ya nnaku, onyigirizibwa, towummulanga tonnatuuka. Haji Miti, avuddeyo kusomera dua, onoonyeza emirimu gikubuze, onoonyeza obufumbo buganye, wenyiyo obulamu, by'okola tebitambula, onoonyeza viza ekubuze, gende wa Haji Miti, akusomere dua, buli kimu kitambule. Theron Music Group of Company. Nga bano bakola ku mikolo egy'enjawulo. Waina birthday party, oina mbaga, baga bobutebe, sound system. Bano baina ne studio, recording a music, kumuyimbi atandika na abaliko. Bakubire kunamba yesimu, jola bawansawo. Mbalamu siza nyave mikwano, abampuliriza mwena, Happy Women's Day. Edansa nyiso kuba, nga ndiku mpewo, mpewo zino. Mkama abampere nyo mkisa. Wakati huo ineri yaba chala kunakulu wa wewe mwaba haba chala. Haba chala. Obubaka, buka obubaka of course bungi. Era tubadde mu chachi nga tugabana obubaka ku bachala. Bachala ebiseera ebisinga twenyooma nnyo. Ne tubanga aba tayina kye batusobola kukola. Naye nga ate si bwe kito bwe kiri. Era ab'omu chachi mbagambye nti we are stronger than we can think. Kubanga ekituufu kiri nti tuli abakyala oli omukyala mukyala munnange oli w'amaanyi era osobola era oli w'amaanyi okusinga bw'olowooza yesebo alina ogambire nti omukyala wa Katonda alina okuba n'amagezi omukyala alina okuba ne vision alowooza nnyo omukyala alina okuba nga adivelopinga abula tajjaako bujja ku musajja omuntu osobola okwongera n'omulambulirako ku samoni zo nga ebadde n'oyongera okumubuulirira katabadde mu kyayi tugabanye era tumusoma omukyala a godly woman tumusoma mu ngero essuula ya 31 okutandikira ku lunyiriro lw'ekkumi omukyala oyo tumusoma nga mukyala mugezi mukyala wa magezi mukyala alina plan mukyala alina vision alina okwolesebwa nga tekuli bubeezi wano waakoma wabula nga kubuuka ebisenge era nga kuyitawo era okwolesebwa okwo ne kuwangula tusomye ku mukyala omukyala ali mu Bayibuli omukyala mama wa Musa mama wa Moses Musa tumusomako nga eyatwala abaana ba Isirayiri obakulembera okubajja mu bunyage n'abatwala mu nsi ensuubize Musa ne mama we waluweteeka mu ekyo ekiseera mama Musa we yazaalirwa waluweteeka nti buli mwana ali wansi w'emyaka ebiri attibwe naye maama we olw'okuba nti yayina okwolesebwa ate nga yali mukazi wa magezi ate nga yali risk taker yagamba nedda ndowooza olaba omukyala bw'ali is a risk taker is a visionary woman is a woman of vision of wisdom so maama Musa yagolokoka n'agamba omwana nge tagenda kuttibwa era n'amukweka for 3 months oluvannyuma Musa yakula naye singa maama teyayina kwolesebwa singa maama teyayina magezi ag'omwoyo Musa teyandikuze so abakyala bannange tubeere n'amagezi ag'omwoyo sigaakubawa buwi sigaakutuwa buwi wabula ffe ffennyini tugolokoke yesebo olina wobulidde n'ogamba nti abakyala they fight their fair women and fighting for men omukyala asanga munne nga n'amulwana n'amugobya ku mulimu n'asanga munne ng'ali mbukumwami namusajja ate n'ayingirawo ye n'atandika okwagala okudistortinga obufumbo bwabwe tugambye nti abakyala tebeeyagaliza era
Echo kituufu kyo. Abakyala tebeeyagaliza. Kubanga singa baali beeyagaliza. Singa tuli baamaanyi nnyo. Ekitunafuya abakyala. Kubanga kubeera nga omukyala tayagaliza mukyala munne. Amusanga ku mulimu n'amugobesa. Amusanga ku mulimu n'amuwayiriza. N'ayogera ebigambo ewa bbosi. Omukyala ne bamugoba. Okitegeera. Amusanga mufumbo n'abukyankalanya. Obufumbo obusobola okufa. So, singa omukyala oyo. Ate nga Katonda yatonda omukyala ng'ayina olubirizi mw'ava. Okitegeera. Kati abakyala singa tunaayiga okweyagaliza n'okwagaliza bannaffe tugenda kukola tugenda kuzimba eggwanga kye mba ngamba ffe ffennyini anti bw'oba nga to nga bw'ova mu by'okweyagaliza kugamba n'obeera nga mukaseera weeyagaliza wekka ate okweyagalizaako kujjako maawo naye ate bwe tuba nga twagaliziganya tugenda kuzimba kinene. Ogambye nti omukyala ow'amagezi talina kulwana talina kuba mukyala wa bigambo alina kubeera mukyala wa kigambo. Badogezaako tegeeza mu statement yo. Omukyala ow'amagezi abeera n'ekigambo, ekigambo kya Katonda. Nnamba emu ekigambo kya Katonda. Nnamba bbiri omukyala ow'amagezi ayimirira ku kigambo kye. Okitegeera? Bw'asalawo n'agamba nti ngenda kukola kino, ayimirira ku kigambo kye. Nabw'awulira aboogera ne bagamba kino tekisoboka era kino tekisoboka. Olw'okuba nti n'ayina ekigambo kye yayogera nti ngenda kukola kino, ky'aba akola era kijja kuyitamu. Naye ate bw'onoobeera ku bigambo ono linagamba tekisoboka ono n'agamba tekisoboka tewali kijja kuzimbibwa. Era naawe kennyini oba tosobola kuzimba ng'oli ku bigambo. Omukyala w'amagezi talina kubeera mu lugambo nnyo kudda mu lugambo kuba ddoyiddoyi. Era ekyo ekyo kyennyini. Ebigambo ebingi bimenya so nga ete ekigambo kimu kizimba. Yes, sir. You talk about fighting, no gamba, you should not fight back. Mainja agala gakubiddwa. Mainja kuba amainja kubanjira ye kubantu. Yoli wakuba amainja, ne siriko okozesa amainja ago. Yes, sir. Ozimbe tawa solo kulabanga ali eri waggulu. Yes, sir. Kisera bwe kirijja because Katonda teyera. Yes, sir. Abadogezaako tegeeza. Mbadde njogera nkyogeddeko ne ngamba nti tozangayo mayinja. Nga omuntu akukasukidde amayinja tozaayo mayinja. Wabula kyokola gwe ogakunganya bw'oti. Bw'omala ogakunganya n'ogayinga bulungi nnyo n'okola foundation ey'amaanyi n'ozimba strong tower. Ago genyini amayinja ge bakubisa genyini gw'okozesa n'ozimba strong tower. Tozimba nju wabula zimba ekintu ekinaayita ku nnyumba. Yes, zimba kugamba bwe bakukasukira amayinja gwe tolina gazzaayo gakwate ogakunganye bulungi oleyinge foundation ozimbe tawa kubanga tawa kyekintu omunaala kyekintu omuntu ayimirira yonna buvanjuba bwagwanjuba n'agulengera naye ng'ate oguzimbisizza amayinja gano ge badde bakukasukira. Bw'ogakwata n'ogazzaayo obanga oyanuna resources. Ng'okizza mu mbeera yaffe eya bulijjo oba otegeeza ki? Mu mbeera yaffe ekyo kya Bible. Mu mbeera ya bulijjo omuntu ayinza obutakitegeera. Nga bakubye obunafu oba bakubisizza bigambo oba bakwogeddeko bigambo mu kifo ky'okuzzaayo omuliro beera n'amagezi. Osinziire mu kigambo kya Katonda. Okole okulaakulane. Bwe baali bajerega nti oli munafu. Omwo mwennyini bagenda kukizuula nti oli w'amaanyi okusinga bwe baali balowooza. Nedda ssebo. Atuwa nti mu mbeera eza bulijjo singa abantu baba basobaganye ddala abakyala. Omu n'aba nga atakinga bubi nnyo munne. Yasirika amwesonyiwe. In fact, nze ndowoozaamu nti okulwana okulungi kwe kusirika. Wabula okusirika eri ebigambo. Naye n'oba nga otosirisa eri Katonda. Ate n'osigala ng'okola.
kikulu nnyo ekyo. Okwo kwe kulwana okulungi. Kubanga kukuzaalira success. Ebadde tesuubira. Kyekyo kyennyini. Bukiriza bukiriza. Olumu watu bagabye Katonda birwawo okukola. Anti Katonda tojja musa ku pressure. Era bw'oba ng'olowooza nti oli ku pressure ogenda mangu Katonda togenda kusobola kumusa ku pressure n'omalako. Katonda afe akolera mu budde ate mu budde obutuufu. Era at the right time Katonda agenda kweraga. Era abeera ajja kweraga. Mukama abampeera omukisa. Ja amabanja gwe bakubanjiza gonna. Gwe yalema okufuna okuweebwa haji miti nkozesa amazzi. Kunyanja kuno kumulengera ku mazzi wano haji miti nga bwenyimidde olwaleero ng'okumasira abaana Adamu. Bwompereza ebiwandiiko byonna byebompereza ng'oli e Bulaaya. Mbikwata n'embizinga ne muwandiika kapapula. N'embisula mu nnyanja. Ne nsaba Allah gwe nsinza asumulule ebyo bye babikulemeredde. Awafiza agifuna. Alemedde okufuna omusajja omulungi amufuna. Nsange bakunnamba 07.